abaka parliament bizato 17 okuba mu kibina ki NRM abaagira kwata kusema teeka basi be kibuga nga bajaganya olw'okuyisawo kiteese kijja kukoma ku myaka gy'omukulembeze w'eggwanga era n'ekiwenkizo mwami Museveni okuddamu okwesimbawo. Banira batongoza kampeni empya ey'okutegeka akalulu k'ekikungo okukyusa ekisanja kya pulezidenti okuva ku myaka 5 kidde ku myaka 7. Tugenda kutandika okukyogerako abantu beetegeke kubanga obuyinza buli mikono gy'abantu ku kawaayiro kano akongera emyaka obwa pulezidenti give ku myaka 5 tugende ku myaka 7. So ekiddirira mugenda kutulaba nga tutandika okukyogerako. Kyokomu wabuza pulezidenti ku nsonga z'amawulire John Nagenda agamba nti bino byonna byakono n'ensimbizaamu wa musolo era tebirina kalungi eri ggwanga lino. Mukama wange president gwe nkolera yatusuubiza nti gino emyaka esigaddeyo ndoozo oba esatu n'ekituruka naye gyasembayo gy'etaano nti ajja kuvaako. Otegedde? N'olwekyo okugenda okwongera ekintu ekyo sikitegeera n'akamu. Ono asabye Pulezidenti Museveni awummule nga bw'azaasuubiza bannayuganda okusinga okulya ebigambo bye nga yeekweka mu kibiina ki NRM. Era nsaba Katonda nti ajjire pulezidenti akole kye yatusuubiza. Ekisinga okundiisa ku ekyo kiba kitya mu myaka gino egisigaddeyo oba egimwongeddwako bw'afanga tetulina manyaani agenda kumuddira mu bigere. Kiba kitya? Ojja kulaba bano abantu bonna bonna buli alina abantu be oba ba poliisi oba ami oba waki nga batandika okukubagana amasasi buba tetulina muntu. Nagenda abadde omunyiikaavu atuuse n'okusabira mwami Museveni essaala eri omutonzi asobole okutegeka omusika anaamuddira mu bigere okusinga okuzza eggwanga lino mu katyabaga. Kannegaire Katonda tubuulirire omufuzi waffe nti ekiseera kye wamuwa kiweddeko kijja kuba nkiweddeko yeeyo amiina. Agamba nti wadde mwami Museveni ne NRM akoze ebirungi bingi kyokka byolekedde okusaanawo n'okwerabirwa bwe watabawo kikolebwa mu kibiina kya NRM. Pulezidenti afuna omukisa gino emyaka egisigadde gyegyo nze nagikkirizaamu ng'esatu n'ekitundu okuyigiriza omuntu anaamuddira mu bigere. Otegedde? Kirimu mugwako bugwi. Wano wasabidde bannaddiini okuwabula mwami Museveni awatali ku mutya okutaasa Uganda ey'enkya. Kakati y'abantu ekintu kiri mu mikono gyammwe. Mumanyi abantu be mulonda nga babbi, tomulonda. Owulidde? Uganda yasembayo okutegeka akalulu k'ekikungo mu mwaka gwa 2005 bwe yali esalawo okuva mu nfuga ey'omugendo okudda mu nkola y'ebibiina by'obufuzi ebingi nga kano akalulu nako kaweemente obutisimbe bw'ensimbi bungi ddala. Robert Mwanje, BBS Terefayina, Ageesigika.